bazukuru ba Nsambanga bano be b'ekika ky'engabi bakuŋŋaanira ewaffe mu ggombolola y'e Makindye okwongera okumanya enteekateeka ezikwata ku kibiina kyabwe eky'obwegassi Kingabi Family Cooperative Society. Omutaka Namwamu Augustine Kizito Mutumba asinzidde mu nsisinkano eno n'ategeeza ng'amawanga mangi agakulaakulanye ennyo nga geesigama ku nnono zaago, era bw'atyo n'asaba bazzukulu ba Nsamba okunyweza ennono nga bakola ebintu ebibakulaakulanya. Bannaffe bangi bakola ebintu mu kutegeera kwabwe. Osinga n'Abachina bategeera mu ntegeera yaabwe, era ne bakola ebintu byabwe mu ngeri eyo. Abayindi ne bava ne gyebavudde ne bajja nawo ne batufugirawo, kubanga bo ebintu byabwe bagenda okujja nga babitegeera mu mbeera yaabwe, biva mu bujjajja bwabwe. Ayatupangula mu bujjajjaffe era yali ayina by'ayagala okuyisaawo. Omutaka era asabye abazzukulu ba Buganda bonna okwongera amaanyi mu bibiina ebyobwegassi ate nga babitambuliza ku buntu bulamu n'amazima. Jjajja w'ekika ky'engabi Omutaka Nsamba Lubega Lukonge Magandaazi akuutidde abazzukulu okwezuula bamanye obuvo bwabwe, era n'abakuutira okuzaala ennyo okuzimba ekika kyabwe eky'engabi. Ate bazzukulu bange ntera okubagamba bano bannyinaffe bagenda gye bagenze omulimu bagukolera ddala, naye ffe bamatuvu ba Lubega tweroga tugirayo kaawone ne tweroga obugumba. Ekika kyawala bantu. Bazzukulu ba Nsamba nga bakulembeddwa mu Matovu Jodi, Ssentebe wa Ngabi Family Cooperative Society Limited, bategeezezza nti ekibiina kino eky'obwegassi kibayambye nnyo okwekulaakulana n'okuba obumu. Ffe nno tugezaako okutuukiriza mulango Ssaabasajja ogw'okulaba nga tukomyawo obwegassi. Ffe obwegassi obwaffe tunyweredde ku mwanyi era mwanyi tuyinza gyevaamu. Naye ffe nno ng'abagabi tulina essanyu lingi lya nsoso nti ekibiina kyatuyamba okutukuŋŋaanya okutujja gye twali yonna nekituleeta nekitufuula mu ate bo bazzukulu ba Gunja abeddira obutiko bakedde kulamaga ku butaka bw'ekika kino ebukala ng'omusaza ya Ssaabasajja Kabaka eri e Busiro okumanya n'okulambikibwa ku nteekateeka ez'enjawulo ezikolebwa mu kika kyabwe. Bano bakulembeddwa mu jjajja Omutaka Gunju Matia Kawere ow'25. Omutaka ategeezezza nti enteekateeka eno ebayamba nnyo nga bba abakulembeza embika eby'enjawulo okwogerako n'abazzukulu okubasomesa ennono n'empisa. Bwatyo n'asaba abavubuka okwongera amaanyi mu kujjumbira ebikolebwa mbika eby'enjawulo. Nsanyukira nnyo olunaku olwaleero olw'okuba nti ab'obutiko twabakoowedde ne bajja mu bungi, era tuli basanyufu nnyo. Akubiriza abazzukulu mbika eby'enjawulo okulembeza enkola ey'obumu n'okwagalana, kubanga eno y'emu ku ngeri ey'okuzza Buganda ku ntikko. Mu ngeri ey'enjawulo, Omutaka atongozza omukutu ogw'omutimbagano okugenda okugatta abazzukulu okusobola okubamanyisa n'okutumbula enkulaakulana mu kika. Tufuniddeko emirimu, bannaffe balangirako alina ky'alina ssente kwegamba zitambulira mu kika. Enteekateeka zino ziyamba abavubuka mu ngeri y'okwekulaakulanya, okuteekawo emirimu egy'enjawulo, omuntu omulimu gw'amanyi n'atwala munne n'aguyiga, okuyiga emirimu gy'emikono okusobola okukulaakulana mu ngeri emu oba endala. Omuwanika w'ekika kino Nabakawa Salafina ategeezezza nti wakyaliwo okusomozebwa mu kika olw'abazzukulu abamu abakyalemedde ku nkola ey'okutunda ebintu bye baba basikidde. Naye twagala kulwanyisa nkola eyo mu kika kyaffe, omusika oba osikidde musaayi. Bazzukulu ba Gunju kati baagala okwongera okukulaakulanya sako yaabwe basobole okwewala enkola ey'okwewola ssente mu bbanka ezimaliriza nga zibatutteko ebintu byabwe. Mu mbeera eno waliwo n'ensimbi ezisondeddwa ez'okuyambako ttiimu y'ekika mu mpaka z'omupiira ez'ebika by'Abaganda ezaalangiriddwa Obwakabaka gye buvuddeko. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Agesigika.